Temwato mugwanga eria Uganda abakungu abasinga basula kutebu chenga nkoko ya mutamivu oluvanyuma ate minister wa Museveni owebyettaka mwato ate Amasasi Gavuze wali Ewandegeya ku PROJOURN media mwato gweyo najo sinzira okubanga ate kumukutu kuli na gamba nti enkola eberemu osoka nga no likinga video omalu jilikinga mwato ate no jiwulira mpaka lwegwako olwo mwato ate no comment tinga endowoza yo ntumira ku bantu bafenga bulijjo abali e Jordan abali e Kuwait abali mu Abu Dhabi Dubai Qatar moyo naje msinzira mwe bali kubanga ate kumukutu kwemuli esawa zinomba nyingidewo nensonga eza maulire eranga obutakulwisa mwatu maulire esawa zino agakute wansi ne waguru ngego muchala amanyidwa nga minister Persis namuganza omchalo ono chadachi awonye Amasasi ngadda ewuwe wali Ewandegeya kigambibwa kuba nti omchalo ono abadde atambulirwako pichipichi ne motoka ezenjawulo nga zigezaako okumufefeta era mu mbeera eyo omchalo ono avuddeyo ne yebaza Katonda ku kyokuba nti ataasizza obulamu bwe era ng'abantu abasinga bavuddeyo ne bagamba nti mu ggwanga erya Uganda ani ayina eddembe ani ali free olw'ensonga nti Amasasi gayitingana ng'amasasi ate naddala ku bakungu bano kino kiddiridde okuba nti ate emabegakaawo waliwo era abasuubiza okubanga speaker owa parliament Anita Among naye bamuyisa Amasasi story no echa developinga eranga tuchalinze tulabe ekituufu echa viriddeko minister ono kubanga waliwo ayagala obulamu bwe ono minister owebyettaka Persis namuganza twetaga tulabe kiki ekituufu ddala echa viriddeko okubanga ate naye batandise omuyiganga we bayiga speaker Anita Among tulinze tufune updates naye nga omukyalo ono awonye Amasasi wali Ewandegeya Amasasi agabadde amayitirivu era nga tulinze story no e developing bulungi omwatu tujikuletere nagamba ku PROJOURN media oyino likinga o commenting endowooza yo ate matu wobatana subscribinga o subscribing.